Godspeed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Banange mama viki chanzo chino tichibonanga naku tochibonanga ochibona kati mama timulala kyebiri kyesa tukobulena otankuba oti neno okotegeza cha tankuba oti neno Victor Matilda kati bulijjo kyenkugamba Bridge kugamba njagala kukubako surprise era yeno eno ye kalina ku Ochogeira otyambuki Yi surprise na Ndanga bitwana nge We wali Wa Awa wa guru Awe wa fe Ndade manyanga amba wa A wa guru Ali nyatya Na kwata ko Wanda Yo namba Eh wa guru Amadala gali a olinya boti Olinya, n'olinya, n'olinya. Wa, n'emabega. Ah, gali awo bitira. Mu maaso. Nawo olimba tebali balina gateke n'emabega. Ate kati kankubuulire, Matilda, emikisa gy'olina, eno kalina nsobola n'ojjukuwa yonna singa yange. Victor, nawe leka tobinkola. Victor, nze soola nakikkiriza. Nze nali manyi nti kalina nti oba bababeera bagamba nti oba ennyumba nga nnungi naye kati ndaba eno esooka ate eyookubiri eri ku ndala zeweka zirina nnya nze Victor nze kukyondaze nze kiketaaga nakoba nti oba emikisa kuba lule lulembe enakutoolera ku katono nga nakuwaaku kati aye kati ku kino kyondaze ekyekalina kyembeire ndayanira kati zena zena ndiwuwo olimba kyapa mumeinago obadde otegeeza nti oli wampaako katini emikisa gyonna ogimpadde gyonna Matilda olaba kati weguba nti lwali 10 oba 1000 nalina kuwaaka ennusu egyo emu kati omutwalo gwonna ogumpadde obadde oŋŋamba mbu oyagala kampuni bajja kuwa kya president lwebeka naawe Matilda kya president kyogamba bukye ku makya olw'omukisa gwo nga nze president we Uganda kasitonta awo kyonka kyonka ebyange byona byona biba biweire n'ebibyo biba biweire obeera kali ku kyakampuni kikampuni just kintu kitono mbakera kukera ku nkyo baakugoba naye kino kyenkugamba ekya president oba okifunye Matilda tetwogera nnyo tugenda omaleyo emikisa egyo naawe naye kuluno walidde ku mulondo walidde ku mulondo jawe Victor sekolinde
Eba oludewo Eba okumpasa Eba Tambura ndabe Obaye gwe Gwe nalonda Tembele oyama Muntu ziza mukalina Okitegedde Kino kyebeeta obwaguga bw'ennumba. Ogambye ennumba? Nnumba. Nnumba nawe bebi, nakamba bwe tubanga twogera. Olulimi olumba silutegeera bulungi. Anti ojabima na mpola mpola. Bebi, nja kola ki? Ojabima na mpola mpola kuba tasobola kumana kintu ng'oli tokibonangako oba tokikolangako bino. Ojabitegeera mpola mpola. Kubitegeera. Anti era bagamba bw'ogenda ebulyambwa nawe olyambwa. Nevertheless, thank you for coming. Welcome to my palace. Era palace. Kiyinza n'okunema okwogera. Palace. Anti kati luno luba lubiri. Ate olubiri mubeeramu kabaka. Nani? Ne queen. Kati gwe queen. Ene yo buli kimu mwe yonna ndoza byonna wabitegekeranga aha kakati kano kategeza tugenda kusokera ku mwana mulenzi mulenzi ipo power hawa power ojitegete bona bona akamuli kako akamuli ako nzina lindi dinti ebimuli bibakulia kulia kutia nti bibakulia Chitegeza. Wabweru. Kulia chitegeza wabweru. Chitegeza. Wadai baba. Kalunji. Zainze njaga la karedi. Anti rana karedi mwekali. Mwekali. Oliotia bebi wangi. Kati nyumba hii nukuli joga mbambu. Simana kutwala mkale. Kati nkulese mkali na hino. Yona hiyo. Wana. Chocho nkulete. Enyumba njirabi. Oyo wajisima. Luli inga lubiri. Nzebe na vena ambisimi. Atu wenu ndi dindendua utasima. Ya chichichenta sima. Yo no visima muna. Nzebe dichimu njisima. Ntebe kakala kagurini. Ndoza walonda yo kala zenja gara zuka. Kagurini, kagurini. Kala gurini. Ndi wana ready. Dichimu ndi kuchibonanga chiri. Chitere ile chiri maridadi. Aye. Genda wera vile, sinuendo chidu kile, ochite mmutu ego, ochimane. Genda kundi zamu vyalule. Hebichi. Genda kundi zamu vyalule, tuwaweza nadachi kandala. Baba, tiano na kukubeda, dulie dina ugwali musana. Umusana ugwali mungi, umusolonga mungi. Kati webe na vina webe mbeda kumutuwe. Nao ochimane. Basi cha sisobola functioning bulungi. At least omusoro ogwandibadde nga walirabye nga mungi nga teweesobola. Gwandirire ku mulondo. At least wali obe mwani. Leero nkusuubiza ndi ku alaala. Ndi ku muzuuli. Nkusuubiza. So, kati ndowooza. Chichi. Ate ekimanyi. Chichi. Anti kakati wangamba, mbobwa njagale mikisa jona jona, mkulete mkalina. Katimbade njagale mikisa jona jitaandikeko. Ile mikisa jona nginda jikuwa. Anti kati nyumbe no yonayo na njikuwa deyo na iyo. Gobo ya gala kwewa kako wansinga webaka. Gobo ya gala kwewa kamu chinabili, gawebaka. Atete wera bila. Mechitanda njina chamazi. Why? Utabe di. Chesu. Chikula wechi di. Chesu. Chitabude. Iye. Kati wane waka waba wawo gwe mchalo wawo waka. Mchalo wawo wawo. Na anti kati. Wakae waba wange. Anti mbede nkoma anti oreido. Kuncho vino ya minaba viwele. Jio nkolechi. Ndete nsao ya angere ediri. Nsao. Nengo ya dange ediri ya rati nginji ntontono. Ndide nado tupe wana. Chichi. Muna. Baba. Chichi. Tonja gala? Kwa gani? Emisa jikome wano? Nane dana. Pozi emisa jikome wano. Jikome wano nzire yo. Yo speed yeva nene na awe. Kwe kujate kwe kunda yo at least. Evi ntu. Tunabile daku na kuyo rudako. Uru wenja. Na yate waka jato gende. Bako banti.
eyasuzeeyo nibwokeera kikitwalawo nti wasuzeewo kati oba ebintu nninda kubireeta nga njabireeta mwaka gule oba mwaka gule kisigala kyekyo nti nikwenda kufumbaana mpozi nga emikisa gyange ngitwale sebo ngitwale kangitwale emikisa kakati tukole bwe tuti enkya ku makya ojja kukeera ogenda okoleta ebintu obireete wano byonna byonna tugenda kufuna emmotoka oba tugende kati kati kyetuba tukola tugende tunaabeko tutandike nze nazze naabye leka nazze naabye muna nazze naabye tuyiseemu naawe tuba tugadde ate nnyambadde empale gwe togirabe fe kubagambye etuuse eyo nazze naabye kayiki toyagala kunaaba n'okunaaba tubijjemu oyagala naaba emikisa nginaabe poziya baba emikisa gireke toginaaba tugende ginaabe baba gireke kange neginaabe ate munaye kiki kiki waliwo gwosuubira hello bab hello kanzije mwatojja kiki sokoje emikisa ogitwala wana kanzije ndi mulaba nawe sokoje ate gwe tugamba oli mukuzanya bwezanyisa okayonkiamama kwekawansi nga weekanze okundaba jinet naawe ng'okomyewo mangu ebyo mbadde nkola mbimazi nawe nze nababadde mmanyi ogenda kugenda obimalirize byonna byonna okomyewo ng'enkya binyanguidde osinga bwe nabadde ndowooza jasiti binyanguidde ne ŋŋamba gana amawulire sisobola kusulayo nga siga kugambye kati ogenda kuyingira lwaki nedda ngenda nabbeera wano yingira Lynette, bannange gwe tokuba simu nti nojja kati nandikubidde ki ngaolwedde gye ndaga amanyiire so kati singa tonsanzeeyo olwedde mba amanyi wooli olwedde nakuleseewo nga tolina gy'olaga oli oti munanga toteredde naba wenna okankana toteredde obadde ki just mbadde wano nga ndi mukulowooza ku kintu kyaffe kubanga oli otya ndi bulungi naye ndaba gwe toli bulungi ndi bulungi ate koze ngenda kubeerera ddala era ogenda beeya bulungi kuba ku mawulire gendeese layira so gampe sabana gakkiriza nze yakkiriza olimba akkiriza nze aŋŋambye bwe mba nkwagala nga naawe onjagala kyakirinaamu buzi kwegamba akkiriza byonna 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 bimugambye ate bitya byonna mbimugambye ne mugamba nkwagala twagala kukola mikolo kati ebiraba abyogeddeko kati waliwo omuntu ava ewaabwe nga tebamuwadde birabo kubanga so kati kyeŋŋamba sooka otereere ndaba wenna toteredde nteredde bebi toteredde ndaba wenna wafunye omusujja wenna toteredde kati taata agambye kugambye agambye akkiriza twewase obeere mukazi wange kati gwe kyogenda okukola
ojatandika otereza ebyewammwe nanye ntereza ebyewammwe anti kakati era kyekyo kyonsanze ngendako onsanze wano nga mbuguntana njagala ngende kuba kati nyina basisita bange abali ebweru ate wano mbadde sinaawo intaneti bulungi kati njagala ngende ngule intaneti mbatereko meseji asobole okujja ku mikolo ate gwobadde ogenda bagamba ngu olwedde tebannakikkiriza nadde nkimanyi nga muzeewo bali balina okukkiriza era nga nze natandise dde enteekateeka bakyamaani nabo kati nyina obbagamba bakyamaani alinawalina okuba nga amanyi omukolo era bakkiriza kati tandika okwetegeka wena nomagukaulira ate ekyoŋŋambye wallaani mpulira kintuyanyiza awe kakkana abantu bonna bakola mikolo siggwa asoose kati lineti kyeŋŋamba ndoza engeri gyonsanze nga tukunga nfuluma oza tugende omperekere nako wali wansi tunaddamu ndowooza obanga enkya nawe nze nkooye mbali njaga kusigalako waneeno bampulira nkooye akituufu oba okooye naye kuba kati nali nayogera landiroodi ono amanya ninako oba mpalana oba kiki simanyi kubanga nze nali namugamba wano mbeerawo bwomu ate kati bwe kiba nga sinaba kuwasa abata abakimanyi mbeerawo bwomu kati waana akusangawo oba abantu bonna ne bakulaba bayinza okukuyita omubbi oba okukola ebintu obimanyi ebyabapangisa nkimanyi naawe naye kati ngeri gyeki nti nkitegeera kati ojja kgenda oleke ngu onsibiddemu wabweru bwoziira nzebaako kimuli kyange tesisobola kunsigala mu nyumba oyinza oziira mu nyumba naawe awe twaliza muli olwedde nina essimu eriko omuliro eriko airtime ne data kati nze sisobola kukuleka nayo mu nyumba eno naawe bwoziira kimuli kyange gwe nga sinakuwasa gwe sirika naawe egyoli tokonerera sagala binsumbu sirika watandise okweyogeza wekka anti katika olaba mu nyumba mulimu ebimesemesi mulimu ensomba byuma ne bwoteekawo koyini ngaekitwala ne bwoteeka wali ekintu ekigaati ngaekitwala emmese zinsumbwa era n'ekirala mbadde ngenda kugula katabo ka mmese njagala ngikwate bwe nti kitege kaate naawe emmese ezogamba bwoti kyogamba zikuwulidde mmese zizo ziringa ziwulira era kyemmanyi ziwulidde musajja gwe naawe otiisa awe nze saagala genda kale tugende ffenna saagala genda mbe njala nsigaleko wano neeba tondaba nti obukoo bunzita nanoolaba nkoye njala kusigalako wano kyogamba ogenda sigala nze nja sigala wano gwe ekikulu genda maliriza byokola webinaggweranga okomawo ne bwokomawo kawungeezi nze wano nja beerawo ate ani akunkola oyinayo gwosuubira edda ani mukulu soko nyinyonyola ekyo nzija nzikanzije banaye kasisita kasumbuwa anti kati akakanaeyo sisita kanzije ebyo bibaawo byabasisita okweta sigala wano totunula wantu walala wonna wonna beera wano ngaoliwo beera bulungi feel free wano wwo gwe just beerawo bote totunula walala sagala bisajja biyinza okuba bisajja mu nyumba kale kanzije kwagala nnyo nkwagala fanta never sleep never stop.